defenyota segirinya agaka gwao gagamba tabadde akolere nnyo nupu ngadduka wano ne wali bamaliriza tebamuwadde kadi abanupu okumakya ga leero balangiridde naye bagenda okyusa mu declaration nga wali wabeewazedda segirinya amaze ebbanga nga yeewaga waddusa poliisi Nupu temuwadde kadi atunulidde nnyo FDC ng'ate yavuma nnyo lukwago ne besije awo Medi Kanyere e Masaka mugenzi okukyanga Nabira ekifo kya kamiliyoni bakimuwadde ekiraga nti Bobi Wine n'aba Nupu kuva dda tebaagalira ddala kamiliyoni kuba Nabira olutuuse ne bamuweerawo kadi ne bamugamba tewali kikugaana munnange omutongole omutongole oluvannyuma lw'okwekyawa ne ttica asoma amabaluwa vetting committee yamulabyemu emize gya babije ne batamuwa Patrick Mujuka banga lyamalako kandolindo linga yesesasesa Bobi Wine yagabye tamulaba mu bukulembeze butuufu ennakifuma ayongera azannyo omuzannyo ne Ssenkubuge ne Abe Mukiibi munnange Jacob omutuuze oluvannyuma lw'abeza n'omuzuula nti nno yagumbusibwe nga munnange weesimbe mbukonjo gy'ovaamu abaganda baanyiziza abantu bangi nga bagamba bapromotinga tribalism naye kakkana nga munnange nabo bagamba nti munnange olina olwanirira akako mulimu kyabadde abagenda okundaba wiiki ssatu nalabula nti segirinya nze mbadde ekimanyi tebagenda kuwa kaadi walai bwe mbanga gonye kubuulira ebiri mu nnyanja towakananga bali be balina nze gonya yemanyi ebiri mu nnyanja wiiki mmaze nga mwezi kugamba segirinya tebagenda kuwa kaadi cause parliament si bya charity anthropoyitani in parliament is about digesting matters kale okola emirimu birungi segirinya naye emirimu egyo mirungi for councillorship oba fani bonna kubewuulira n'owaga n'okuba ebipande simanyi mmotoka osonda eno Nupu Nupu nagamba segirinya aba Nupu tebakuliiko be bannyini banku nebangaye gwe Richard bennyini titoli mukomole yes segirinya gambye waswadde kadi segirinya kadi eriwa eriwa nze mbimanyi kadi ki naye ng'onnuma kuba nange nkwagala nnyo naye weemazeemu nnyo nagamba never put all your eggs in one basket katongole omutongole ogobye titi omaze wuyo bakutte nti olina akaana k'essomero kewegadanga ebyo byonna mu politics bireetera bad repetition bad repetition mu bantu perception kakati gwe Mujuka olwokuba ozanyazannya obuzannyozannyo mbusimanyike MTN momo MTN momo ne Zara abantu MP balina omuwa ekitiibwa ozinaazinawo obusiteegi bwa momo nga abakuwa bw MP teri bw MP nakifuma Hildamani ye bamuwadde bakimanyi baagala bamuleke wanyigiriza omukazi oli abawongereyo ku ssente Edi yawe nagamba ntya Bobi Wine takwagalangako ku mutima Edi yawe era ne obadde weesimbawo nga takuwagira mukira kati ate weewuunya ku makadi nyazi bawadde waaki ebintu nno byensi bisekerwa ate Museveni azze taŋŋambye ani azze nga taŋŋambye aya oyo aya bosi yennyini anjagala ndowooza zerabaazi ndi wano kajambo kalumye amagye gayise neŋŋamba Museveni yaŋŋambye eki yaŋŋambye yeebasa ate azuukusa amangu ago munnange nga bigendu bikyankalana Nabira nga yeesooka obwa mmeeya Nabira nga ajja ne Nupu kati Nupu sigitegeera Latifu yavaamu ne mugamba mukoze alliance ne lukwago kati Nabira agenda kukola ki simanyi Shamimu Mayembe ebintu byonna mubigenderere mugenda nyiga ku mutima kubanga mwe mwalowooza bulala mwalowooza Bobi Wine akoze bandi wagoni simanyi kyepukulu mujje mwenna nga bwe mwagala
mufulukinge kariya za mwezi dibye mukoze koze mburedio abantu baba koye kakati osaze woi ochuse chuse katongo lo mtongo niti ofuke MP. How? Which MP? You can't be an MP. Chitegeira. Hey. Tosobola. Segirinya sigala mukansala. Sigala ngowa abantu bebagala. Oli musajja mulungi nyo ku ground. Tosana mu parliament. Oli mumpi nyo tojja kulabika maso ga speaker. Kawempe tetujja funa betwagala. Jukira oli mumpi atoke na tula mu gallery. Speaker alikulabadi. He can't. To ebirala byo no bikola to nyonyolanga mbantu byogenda bakola kisinzo kunuma kusegirinyo kimanyi. Ayiwawo mubiri. 80% abayogera ku Bobi Wine na Lwana Ntalo za Bobi Wine. Taina budde bwogerako ku police bantu byagenda bakolera kawempe bakuba bantu be kawempe bali galibo basanyuka busanyuse segine ngombuza agenda kola kisegirinyo. Tewali newe nali badde Bobi Wine. Wakuba kinyiza naye nyinyi alonda banne yenyinyi alinga bo banyinyi banne ba makadi kati bolaba Bobi Wine okuma mujuka kadi. What is the difference between Bobi Wine and mujuka? Bonna ba dancer simanyi music kadongo kam bawale manya no manager wale maye isemu atenje kala babulira teri kaluluka bwerere buli yaisemu yaisemu lwa sente simbo wenna chifuma ina ku sente golaba manager wale mabamumye. Oyinza otyo gamba nti kamilion simanyi abalala bonna n'ogendo wa Geoffrey Lutaya. Geoffrey Lutaya yagwa history ng'ate bamuzaala mu nkaaga n'alemu okuddamu ebyedda kati Geoffrey Lutaya ne mumwa kitegeeza nammwe muli ku ssente. You are as corrupt as you talk. Yes. Najoyisi simanyi akumazi emusana gwaka Allah. Abantu ba Joanna Bale babiganye mugenda funa ba independence abantu bagenda gana process yoli okowulira obuzibu ate nga kiwala makuba ate commission week je evetinge ba presidential candidate kati gwachali mu court ebyo byabyeralikiriza awo enale mutuduke no chinge apu ine wedde enga totugabe egali twagabada kati gwe abantu ogenda bawa akiba kulonde. Hey, mbasaside wobanga tusobola muntu mwegatteko Jackstar mutuze simanyi Jacob simanyi Katongole mwenna mujje mu bandi ya enalemu muyimbe ale tugenda bali kogonizinga nyenalemu ina abantu bangi enalemu eleta abantu nga nabo batiyagalide basajja mivulaniya muyita. Oluvanyuma lw'okulinda Museveni nga tamulaba yagenze kwekubya ku faamu ya nti ente ezitali zize oyawedde talina kyagamba ggwanga nze simulooza sinza gamba mpenkoni eyo yange naye nzigiddemu nzigire nkugambira nze simba nti omumwe nzigidde we naye olifuna munnaagirina agikuwamu naawe oli kibala nti oli wabbeeyi kuba munna musajja kugaisime ekutambuze ate nti ngula nti ezo ggula zijja zirina ate okyaliwo abampa. Kuchulira. Segirinya yiga. Mu politics toteka majigo mu basket. Wovode besige. Wovode lukwago. Wefude ekirala. Buli saawa mu Bobi Wine. Bobi Wine. Bobi Wine. Kati akuvuddemo. Tubuddemo tuwebwa update. Update. Simanyi Mr. Update. Doto do. Tugenze pakwachi. Tugenze karamoja. Segirinya ngo okoze mirimu. Wallahi bakubuza segirinya ebisera byo wadde ku mama na girinya ekiro tewali ebyokwegadanga wabiviirako ddala olinganze omuzeeyi kubanga buli ssaawa simanyi ddatudda izo lozi oli muganda wa babi tebali kujjukira ne bwe babanga Katonda abavuddemu ne bafuna akantu tebali kujjukira tebakujjukidde ku katono ate bakujjukira ku kinene. Just know, to in a space mu their life. Ne wo posting asimanyi, my president, kale ne weswaza. Oli musajja, ogena ngoyita akayayaye musimanyi my president, ngoyo nawe aba president wani. Mutunulire mumwenkanye suti.
omuntu my president no laba nno gwaita president no gana ebanange kweswaza kati pain ekulimu politics muzibu sagiri yakirira ikire nyonto inzo butazukuka nokera mu kirango cyo ruteka mu kikutuko tie wali watajazuka bageno biralo balaba obagambya ino bulwaddo bwa muluma akalulukata omuntu nafuna ati ataka Bawa Judith labile temmulage walinga bamkuata kwena ale bayo brigade declaration form zingai nakanka na adaba bubbi kalulu Judith labile yaddukadda akalulukata omuntu nofuna back pain shock paralyzing simanyi medulo bulangata nerwala kati segirinya nkubulira amanyi gaino kugwamu oyagala oyagala kujja ko kirizogere kuwa kansala naye nopu ejoga Noji wagire emyaka esatu goweteeka mu sente. Ode no musajja watu nadduka naafu kamira segirinya alumi ensi. Na ye segirinya agenda kendeza ku trust neravu ya Bobi Wine ku interneti. Kubanga amazima nga bino byonna obijjewo bya credential kubanga ebitabo bibagambye mu kisaginya talina bitabo. Babigasse nga biringa kayumbidde za kayinja tebiwera. Kakati Nenga ku internet anto naba manyama zima segirinya muntu wabantu. This is the contradiction I'm telling you. Katsegirinya muntu wabantu. But qualities ezomu parliament tazirina Augusta usayimirire bwati nga kayisima wokala bangambe madam speaker you spoke about the industry of energy we have a lot of people taking mines in illegalities we must find a way of mitigating between the government and the local people sadly we get a lot in our minerals ezo de chikabiri but get the point ajja kubona nagira Oshuwiya, obusuti, obunyumo, obusati, obupalo vele ku parliament, ngolinga ka member of parliament, batu nudemu segirinyanga, olinga joni, sibi gambo vyanke. Hii, wumpi sibu wade, nzawampi mbagala nyu, all of my people have shot. But, segirinyanga, agenda lete na abantu tegera nti nupu, siya dalanga we gamba, Era abampulira ku mukutu gwange mukimanyi nti ennaku nnyingi nyerumya abantu obutawa segirinya kadi ng'abamu bagamba bandi muwadde segirinya tobye segirinya oyinza okugamba abadde akola mu covid bannange segirinya agabye emmere segirinya adduse kanumya akasajja kattu naye nga nze isimawe mbapate pulezidenti segirinya sikuwa kadi ya kintu kyonna kabulengano gabe emmere Kabule ngano yamba abalwadde sigala mu public health yes sikuwa katongolo omutongole ne wobo yagalotia embaza akwegwamu nnyo toyinza nyumira ba member wa parliament Patrico Mujuka sikuwa oli plastic wese sasa senenga toyina byoyimirideko you don't have policies mubiyogera mu Luganda sinza kuwa kadi simanyi ntino omutuuze Jacobo I go back to your radio. Yes, as a party president, the Sibawera Dalamu Abayimbi, Joffrey Lutala, Sikuwa Kad. Sikuwa. MP Lubaga yavudde mu Kampala kati yesimbyewo manafa. Simanyi oba yazimbyewo kasiisira. Yagenze manafa. You are going to see that to have a political party is a different thing. Serious, not this. Nti omuntu pate ina structures toyinza jikola 6 months oba olimba banno kiringa omuntu akuwangula mu kalulu nakuwangula n'obululu busatu oba butaano aba akubbye akalulu kyekimu ne pate pate ekintu kiri kinene you must traverse the whole country oji preserving emutima NRM ekola ebintu ebikyamu bingi naye erudde mu bantu kubanga jajjawo wakaddiwa totta mutte kati akoko kakajikipinga going And all parties stay for long. Zanu. Simanyi NSSF zinezawa ze Ghana. Zona. Kat NRM ina kwa track. Nti despite ebibibi ekole ebimu. Ate birungi vya ingira mitima jaba chi. Jaba ntu. Nore nsonge ya aba nopo. Mbade njagala bagamba. Nti spokesperson wa mwazali imba. Yagamba mbwa ina timu jemwasindika negenda mu nsi Uganda mu bitundu ngegende sampling ani agendo ba candidate bannange cho cha kulimba eyo capacity pata ya mwetejirina
Nimba siba senyo ni milioni ezi. Biri. Bondaga team. E agenda ne vetting ava abantu. Wabo vetting committee ya jemu abantu ya chisiru. Towe simbanga o wantu. Toine experience election. Toine jiwali oko zeko election vetting. Ngon vetting. Ngukuba bukubi kata imbwa. This is life and death. Yes. Nse ngonzi jamu ntino nzi jamu ya Victor Kamenyo Mbungoli kwa elektro commission nga we simba nkukubira we mpinga ne Bobi Wali na tegera unti nze isi mandira diko nekati obyeba no balimba tulage ku timu ze watuma mu bitundu tubulire their expertise to find kubanga wakuzi sacho ku finding anti segirinya sita tali popular ka wempi what criteria did you use wakuzi seza sample chi eya kulaze nti kidandala asinga segirinya Enguzeri munupu. Enguzeri munupu. Eta andikira dala kuva kubobi. Negenda kubabi. Ne saturate inga. Nebo batunuli ya voti. Batunula anguzi njerere. Na embo ayogira ku corruption. Mbusimanyi public debt ya Uganda. Bwena jamu wa presidenti. Ngenda stopping a borrowing. Na ulidenga amanyi. Gampe demu ni ngamba na iba nangi. Ona abantu gwe bagoberera nze nyinza okugoberera ngo ngambye yo statement nti okendeza public debt ya Uganda you are going to stop borrowing how do you manufacture money abantu ba Uganda njagalo bategezaako ndi ku Paulo ba Africa nerale mbadde sina nnyo budde era hotel simanyo wala chingi italale okitegeera hey. Nenja kalo kutegeza segirinya. I want you to be reasoned. Ndiku part of African water. Kupange na lochinga api yange ya M7. Encha all media houses genda better one. Muige. Obude segirinyo wado kole mirimu. Nenga toyogera yogenda kole laka wempe. Toyogera yogenda kole laka wempe. Oyogera byogenda kolera kuwagira babu waini babu waini buli muntu enali ku internet nga taina substance ayogera ekintu kimu agenda gwa ku internet kubanga babu waini bigenda tukabigweyo segirinya wale obudde ku bantu bekawe mpe bawolo bichibyo ogenda okola mu parliament bichi owoza kimu ntinaga byobuunga that is good naye besize twetaga katongolo mutongole oli mukovu inzo gambe koti bagitadde kuhanga Na yeo ya gara wemu, pia chikula gira wo ya gara kulia kutuba senti, togeenda kolaching. Geoffrey utayeka kuto simanyi, toja itamu, after all. Oye Geoffrey utaya guliri dewa anguzibu li mtu achimanyi. Ya inamu kusenti, oyo mtawani wantaki. Katuyo yale selule ye migati na ajiwa Bobi Wine. Basolo mwoni balia, na wamu wakadi. Hii, manager walema bajimumie. Tainza jima manager walema kubanga. Achimanyi walibanga biganye manager walema yali mutegeka kuwa si, wane kujojina na imba mukubuyimba be bulisimanyi tisimanyi ani nantaba I know buyimba imba bwayimba musimanyi manya manya size yo mu 76 size yo manya manya size yo ojakada moka imbe kujojina kadono manager walema yajo kutegeka Jackster Muganda odagala asali kuchi papo pate. Gendo okole ebintu ebi organizinga papo pate. People power jewesi wako tiba kuagala. Temba ita ku papo pate. Atenti nozi okola ku TV. Olimuto olabika bulungi tiba kuagala. Yes. Katimunyi zenzenda bala vila. Olaba kamirio ni mkwano guange. Era kamirio ni osanyusiza. Kamirio natanise people power. Kamiyo natanisi people power na mugamba kamiyo ni imejiyo joino tuwalo liya sudeo people power jiwambe. Kati kamiyo na wambi people power wabade na waboda na wagamba people power. Tewata deko nupu. Kuwa kamiyo ni wamu isi za mwa masa agasemba yo. Ntiratifu ya vude munga ba contestant bali babiri. Whereas democracy alikuwa ya ringa mo oku opening up. Nena bila ya ndi contestant zene kamiyo ni. Ne wakola mbaga. Sida. Eh. Toinza kunji ila mainja kutaka vote. Genko lele deni ya kabili nompisa mwa maso uti yao. Ni wankuba donku vila akasimu. Bano wa Jacobo umutuza wa nivu wa isamu. Ya gamba ine nyumba ya gule nyumba ya milioni ya satu mutano muzana. Milioni ya satu mutano zigule nyumba. Nyumba ujiise wishi. Muzana mwainzo gule nyumba. Nga nensa anji. Techari nyumba ya milioni ya satu mutano. What are you talking about? Hey. Ndiku part of African rally, ndagalo bategeza African hotel.
Nenda kuba nochinga api yange ya my save. Genda simu yoyo na wali. Gongoli wa Android. Aba iPhone next week. Nengoli wa Android. Kenda musimu yote kamu my save. Oja jira wa download it. Oja you will thank me later. Muza ambuno muliba vubuka wa vumbula yochi. Nse mvumbu David. Jajja wa inzo kose sa api. Kano kajajja kwa vyeko. Ni balaga majimba de nega tuli na abudu chuse no tumale battery bana isirina na embali jagala just bawa mu update kani ka segirinya kanze wano maliriza preparation ncha press conference sawa 5 all media houses zigenda bela wano nzagenda okuba mani ne camera acho tochewunya mbade nzize kulaba ka check up akabei kamanya okuteka wano press conference chovola beza mwezibera kamocha namwe mwandi ogeredde nga ko wano nayo yogerewa nga mzee ali wali omulekanire abazukulu wekane baga bajaja nice fetu kirizi wano ku Palo Africa Hotel anyway catch me later ngina badda mweka nga ndi concentrated eno mbade ne Abudu until then see you then.